Agala kunkomerera mubadde ki? Oze njala ekuluma oli kutuwa omuka guno atuzimbya mbuto. Olubuto gwe luzimbye bwe luti. Oba wasokomedde biki? Why? Unangwa na kuku. Mwekano. Watu bwe yakuyigiriza. Lwaki tetugenda ne tuyiya ku kyokulya? Kati ng'oyagala tukole ki? Ekyokulya tugenda kukijjawa. Kati bwe tugenda kukijjawo otubeera bwe. Simanyi na bwe tukiyiya. Tugende tunalabireeyo mu kkubo okusinga lwe tunaabeera wano. Ffenna twefulukuta tunaali kutuwa mukka gutuzimbya mbuto. Wanneesibyeko. Kyokka akabuto bwe kateno olwange lunene naye siisa mukka. Wano tuba tugende tuyiye ekyokulya. Emu abandeekaanira mulowooza ebyokulya tugenda kubijjawa. Tugende tunalabireeyo. Nanga nsobe. Bwe tunaabeera wano enjala tugenda kufunawo ekyokulya. Nze ngambe yeebasaasinga. Kuba teri mulimu nti abantu bakyakola. Wemba ngeze n'enjiya temunsaba sagala kunsaba. Mukimanyi bulungi tuli mu lockdown. Teri muntu yenna akola. Gw'ogenda kusanga ani omubbenji omuggyako ekyokulya. Olowooza ye aba takyagala. Kiwedde mbeera muyise mukka gyammwe muzimbye embuto nze ntemi. Ne mwana akubuli tuka tugende. Nze ngambe yeebasaasinga. Mwana nange ebituufu enjala ennuma. Aleebeesa mimwa. Tugenda tuleka ffenna tugenda. Sooka olindemu. Bibatami. Kati tukome wano. Tugenda kunoonya kyakulya. Otugambye tugende tunoonye ekyokulya. Tugende n'ogwe ekyokulya wakitegese ekyo tugende. Abaana muwulira lulimi ki muli bakiggala. Kati wali mu nnyumba mubadde mumaamira majinga gagenda kukona oba kiki? Ono omulimo gwe gwakutizimbya mbuto olubuto luno olulaba lwali. Ono naye yannemeddeko. Wamma twamulya tugambye tugenda kunoonya kyakulya. Anti kyembagamba kati ono ate agamba ati siyo gye tugenda okukijja. ate gwe nze nkutte ate obuuza lwaki oyogera ebingi yagala kusinga musango. Simanyi na kumanya. Mfe tukwate ekkubo lino kyonna kye tusanga oba kamyu oba mmese oba kyonna oba musota tugende nze njala yanumye na. Mwanguye muyitewo gasiya muli wano mwekozaakoza ate mu omusomo yangu wamma tatulo. Muli amutambo nze bagambye nti njala ketukoze bwe mutwaliza n'obuloza nti ndidde songa mukabogo gunzimbiza olubuto. Yafunye ekyokulya. Kamba kato mujje mpola. Ate mwenga mwepika kiki? Enjala ebadde etutta. Mufunye ekyokulya. Ate kikyokutte. Muli balwadde ba mitwe. Omulonze. Kuba waako. Omanyi kye kitegeeza okuwaako omuntu. Oba oyogera Luganda lw'otategeera. Naaba muzibu buzibu. Tetutawaana. Tukube kalulu. Nze nonze kati njagala mwekolemu omulimo. Anaaba awangudde nga tulyako naye. Ate otuzza mu kalulu. Tugume. Muveeyo abakuse tebabatomera. Wama baby neerondedde. Kyakyanyo. Ajatuwa.
Imwe museka nange nseka mbagambye mwekolemu omulimu awo mukuba akalulu awangula gwe ngenda okuwaako mwekolemu omulimu mwewuba muli wano mulinga bimizo tubyakalulu nze enjale atugamba kalulu endakwana wegana gwerawo nze mbagambye nti mumuguminkirize ekintu kino mpola mpola tuli wala mukuba akalulu ngenda tuyamba otuweeko ekitono kiggwawo ayamba abana kugenda eri ku kipande ky'abaako egginze siyamba abantu bate emyaka egyo bakyagiyamba onsinga n'obuwanvu nze nyambe gwe ate nga mutuvumamu mbutwavako ngo tulibako mwekolemu omulimu nejjukira gwe watujja ewaka tonzijukiza byayita mbagambe obalaba lockdown eyaggwa mwagimalako mwekolemu omulimu akalulu temugenda akakubanze tandika okulya tuwa tuwe nze nozo tandise n'okumbogolera tugenda kukuba nno bukubi nze nkubuulidde omuntu omunene akubika tugenda kukuba kumwe nange ani asinga obunene tetumusobola ono naye mpaata wanzije mutulo twange wazza n'otugamba ogenda tuleetera kufuna kwata empola mulaba enyaanya eno mugiraba tugiraba ikandabe noofu temana saagala bbugumu lyammwe naye gw'okkuse ani akusa omuka gwono okuwaako ekitono tulindeko bannange kamale okulaba muyinza n'okulya obutwa nange leka nfe bannange saagala maddu ekyenanka ninyaanya nze njironze wakati nze emyaka gyange gigenderedde n'omubiri gwegwo enakwanagano ganaggwerako mukitegedde mpaata bannange mbegayiridde batugambye tukume social distance tukume species naye kati munkutte temulina masi temulina ki mbegayiridde muleke ndabe mpaata njakuwonge wano waliwo afudde tukole bwe tuti atambula empola atuukasha kamu kamu gwe muki guno gwe kamu kamuwa mwitegeze kajja kinokola mwekubeera bagumu ennaku ziri mwazimala gwe tewazirika tewakola ki nazino ennaku tukole ki tuguminkirize nange sayagala kutambula nga mpiseemu naye kati kyembakubiriza muwulira wetuba tutambulanga enjala etutta ate nze nfumba ndi mukazi gwe musaba nange ennaku ennuma okitegedde kati mpaata mnindeko nze wadde ndi wampaata sifaayo ono kyosera olubuto lwange omuntu ayinza n'okulowooza ati nzikusa mpaata erinnya lituukiriza otuweeko kamasi tukole bwe tuti toyagala kulya ekyo n'okibuuza toyagala kulya olimu ansi okulukuunya toyagala kulya njagala kati nta oba oyagala okulya nta oyagala ennyaanya eno kati nta ekitegeeza toyagala kulya munnoomuwe muwaalye kati awo mukoze omulimu omulungi kakati kyembadde ngezaako bagamba nti mbagambye buta oyagala okulya oba toyagala gwe beera awo fresh diary naawe beera awo ng'oli clean mukitegedde kati kyembadde ngezaako bagamba nti tugume abantu bangi abatulaba eyo miliyoni na miliyoni z'abantu oza tebasobola okutugulirayo akawunga n'ebijanjalo kitwala ki nekitegedde naye nange yerikaawa lwakuba nti okulya oli bubi ng'olabye ate obadde kimnamaga oyagala oba toyagala kati nta njaako emikono kamaso togwira kuno ddala obadde ki waliwo oli mukuseerera enkuba etonye kati tukole bwe tuti tukole tutya gwe nali ne maama mu kyalo yangamba ngati mwana wange kera ogenda olime amaala ag'empologoma gagumyera okitege tosala njala oyagala kukwata ku byakulya byange onabyewa mu ngalo nedda tofuuka kasiru ku biseera bya njala twogere kyosera kati mu mikwano gyange gyonna gwe mukwano gwange asinga oyagala ennyaanya eno kati nta okubeera mukwano gwange asinga siku walwala ensimbu era oseerera ogwe wano lwaki toseerera n'ogwe eri mbadde nkyakugamba omanyi oli lwaki ono onyumya ali eno ono namwerabira mpaata ovuddemu nedda sikuvaamu ate ggwe mu bantu bange ab'okulusegere
gwe nambeji naye ono gwe nsinga okwagala gw'oli wakoluse gabalenga bagamba oyagala oba toyagala njagala nte emikono kati kyembadde mbagamba nti tugume tukole ki tugume obugumiikiriza bubeerewo buki tugume tungumye nze ngumye Kamasu kale aleka kamba weka ate munange munavuma mwe bange iyo ogenda gimalawo mwe nasigaza otuso gimalawo baba banaye mpata kana akantu kawamu omusoga agamba ati katono kali abagwaine okitegedde akatono kalyanga neki kati akatono bali bagwaine byebiki kati mukekkereze ate nyanya ogiridde weka sibawadde nedda sibawadde nyanya ogiridde weka gweddamu kimu tukole bwe tumwagala nyanya totuwa waganye kati tukole bwe tuti banaye tetweyawula ebyokulya buno buntu butono naawe akawunga bajja katuwa temunkyawo ate bwe mutyo nammwe mpata ndeka temundeka nedda tukole bwe tuti bannange tugende mpolampola baganda badde totugoberera temunkyawa tukole bwe tuti nze ntera obbayamba mu ntale ono mpata kiti tugende mpolampola mikwano gyange kale mpulire ennaku ennuma ate kuluma nga bweti amazima ddala bino mbikooye engato zimmenya mu bigere ntuuse n'okuziyambala mu mikono enjala ennuma nange bwenzi enjala ennumi ate buli kimu mpaata bwakifuna tayagala tuwaako gw'omwereetereza walerinawe ate ntwalewa nga gw'omwereetereza kasajja katu nze kati nniinya ayina n'olubuto lunene yetasaana kulya uyo ate anaye olumba olwo simanyi gwamugambye nti tuli wano ate kale ate oba mpulya nze n'obusungu bwannyiizizza dda sigwe weka baganda bange lwaki mumbadde mundese naawe tonkuba mugongo ate kati nkozeeki mpaata neesonyiwa mbakoze eki ati neesonyiwa mbuuza nkoze buli kyofuna totuwaako ennyaanya wagituliddeko kakati mumulowooza nange njagala toyagala ki ebintu ebyokubirya mulowooza nange ebintu ebyokubirya mba njagala bye ebintu byo mwali mubaddeka ng'omuntu olabiraawo buli kyafuna kitulyako nedda ndiko ebyewaka ebyewaffe okitegedde mumanyi nina nimoniya tegeeza obitulyeko nedda si kubalyako ate mmwe abanyamba mu ntale ezimu nedda mutukole bwe tuti baganda bange munsonyiwe tetusobola kusonyiwa tetusobola onkwatako na bingi tonkwatako Kamaso tonkwatako Kamaso gwe mukwano gwange Kamaso mulabo ono buli kyafuna kanyaanya azitulidde mu lwadde bikyali mu mulubuto mulowooza ebirimu biraze waluno olubuto oluzimbye bwe ruti guno mukka ki mubutuufu ddala ogenze n'oluma ennyaanya bw'oti n'atugirya nnyini obunyanya bw'ati atuwaako mu ngalo ng'oginnumira mu mutima nga ngikulumira mu mutima Kamaso gwe wange saagala obeere ne kye bayita ekisunguyira okitegedde Kamaso tuli bampi Kamaso ennaku tugiridde aba toteesa naye okitegedde nze kyekusaba kiri ekintu eki tosaba Kamaso tosaba tetusobola namusonyiwa tutegeere gye nvudde waffe Kamaso ennyaanya tagiridde talidde ennyaanya ono Kamaso tukole bwe tuti kakkana saagala owulirize ffe tuli bambuti zino ntugga zirya ku miki ate ffe tulina kuwa manta ani ntugga gw'omugambye ntugga tewali ono yekyosera genda tuwa akawunga baleete ebijanjaalo
olye bwendia tulye botulya ate tumale tugende mangi mubindyako ekituufu mubindyako naye ebintu ebyo okutulyako bibi amazima ddala mpata oyinza okulowooza fe abakula Afrika ensi ekulaba Kamasu nalokosi olokokawa sigenda kukola bukodo okyagedde tutambule mpolampola ebyokulya biri muki mu maaso bali bagamba ebirungi nefe ebyokulya biri muki mu maaso Kamasu tusooke tugato gyesibaako okyagedde yo tulina girekanga mu bintu ebisigadde olomundeka mpolampola nze mpulira nkooye n'okoowa otambuza onzize eno onzize eri gwe nno kale olina kewaliddeko walwadde akawago kiki wekirabika naatera okuyimbira akayimba kali kinaala dolodolo ensowera sima akayina wakafuuyisa ofuuyisa obwo obucupa bwe mwambala nembeera ng'abakyala bano ab'okumakubo musajja saawa yonna kufuuyisa kyolookyolo mpata zaawo kasooli wange tompita mannya olowooza simulabye mpata zaawo kasooli wange saagala ntalo bagamba kirondo yataba mubbi oba wuwo oba siwo kirondo yataba mubbi saagala ondeetera ate tutala lino tukyankalane naye mpata wagambye buli kimu tugatandika kikola ffenna n'oŋŋamba entuga tugiveeko tugirekeeri eyo ntuga gy'okutte oyo si kasooli obiraba bifaanagana ompita mu Siru onfudde katwewungu kale ate tulwana omwagala kasooli mwagala kubanza sembera tukoleyo wano akantu muteekaawo tetugenda mumulya oba munyweze kale tugenda sembera wano okumpi tugenda kuzimbya mbuto okumala eddakiika ejeegi tereera tunule muno bwe muti ate okuzimbya obuzimbi bahiya lutwagala lulabike jayo tukwata kasooli wange aya kasambala emu 2 nga tutandika aya tutandike emu 2 3 wano ozimbiza olubuto gwe tolaba bana oli mulalu gwe tolaba nga zimbya olubuto va mu kwekoza tolaba olwange endule olulaba zimbya olubuto laba byokola kino kiki kyokola gwe ogambye ekyati tukole ki nze olaba ndi bwenti zimbya olubuto olaba bwe luli leeta nkuwangudde tonyiiga olaba lukyali nayo nkyaluleseeyo tambula ogende olyawo lwaki oyagala okulya wekka obimbuuza baagala onnyiga teekawo engalo bwotyo wankoze ku nnyaanya kwata njaka kuba kana akalinga olupapula ndi atandikira awo bwotyo wankoze ku nnyaanya mpata nolayiko yaga kunzita busi ugambye tukolere omusajja training gwe tewamulabye yankubye omuko olaba olubuto luno lwaki buli lwe luti ate kati ate yangu yongeramu kola buno wakabi Kamasu saaga nja kusambira wano amatu gakulinga agakamyo obwendogoyi saagala kunzijjako wayakola training nze kati laba byotandise okunkozesa kola nze gw'osundasunda booti sina kennaalidde ate ani alina kye yalidde wasookedde ku nnyaanya ompisa binyonyi kola training yangu
Gwe n'olubuto olunene bisindika eri bw'oti okuse wenna. Nkunya mpola tugende. Nze atanalya. Nawe jangu va mu kukwekomoma ekabadde kyakalinga ensiri. Terera bigere. Sinalya nze. Kola. Mpatanza oyagala kunsamba. Oyagala kunsamba. Haya funyamu. Awe. Mbatese kulaba. Kino ogenda kisasulira okuntuyanya. Mbatese kulaba. Jangu wano haya. Kulaba gira. Yakuba press up. Ya. We. Yangu yagasia. Terera. Kuba press up. Kuba. Tugende. Wazemu omuti. Tugende. Wati obokola training Singa bado kimanyi nti nze sinnalya. Enkizi zesibye amagumba gesibye. Jangu. Kati akasajja neko katugwamu. Tuli ready ever what? Sitedia. Okitegeda. Kasupe maro okuva okweyamba. Ate amangu wage kitegeeza wakusedde eri agende manju okweyamba nga tannaba kulya. Ogenda kwetowolokosa byenda. Nduulira nnyo. Yangu ya. Omuntu atugambye agenze kwetu kumaliriza kyetaago. Naye kumpi tuli mu ddakiika zino mmeka. Manye na kumanya lwaki tadde. Okyagedde omuntu okugenda obuganzi okumala ekyetaago. Naye wunya omwana ono olowooza lwaki aludde nnyo mu mpamyo bw'atyo. Ajja kakana no nga bamusanze. Okyagedde kyokka atamanyi nti ennyindu z'abazadde abantu bano balogo. Okyagedde balogo. nze olowooza Bajja namukyusa. tetutuuse mmuleka. Nze simanyi na kumanya. Kyakola. Empale tenywera wa. Ati ze bayita nywera ki? Zinywera ki? Nze nja Kamasuwa foyo tumwagala nnyo baba. Kamasuwa wange tumwagala nnyo taata. Baba wange gwe. Mwasama ki? Kati tukoze iki? Kulikayo baba. Naye ng'otunula emabega buzibu ki? Kanange. Agubye yenna. Ebintu bino twandibijje mu politics. Ate era bye tuliko. Nambi ogubye ssere wenna akujjudde. Mufuge engalo zammwe. Nange kati gwe amaddu gaaki naawe oba mukaki? Mukakkane. Mpata. Kati akutawaanyiza ki? Saagala otutawaanye. Wakusedda. Ate lwaki ekiraga njala ennuma? Lindako banaye tugumiikirize katono. Totulumba ffene tukakkane. Ffene waffe ffenna. Baayo. Wamwe mwenna. Lindako. Naani ssebo? Ffenna abasatu ate nga ono kwali. Ate siriiko gw'oli ogimanya erya. Mpata. Ono kyakola si kyabayita child abuse. Guma engalo zino, ngalo zo mpanvu. Omanya ebibye byonna biba biki? Biwanvu. Ate totutereeza. Tabaawo. Soke mundeke mala okufuna wentuula. Etutuule? Nzikakkane. Kankuleetera ebikoola. Niwe omanyi Katonda alina engeri gy'ayagala abantu be. Leero lwenkakasiza nti anja. Ogenda muwa ku ffenna. Ate gwe muleetedde ebyokutuula kuba matuula wano. Jinja. Teweekona. Otwenyigamu naye toli wamu. Bannange.
ebirala byonna mubikole naye tebakola nendako amaddu gaki ggwe onsobedde olina waasiwaasi oyo waasiwaasi kakati taatuwe ku ffene nemmwe naani kakati temunkwatako tomukwatako obuzibu towulira lulimi oyagala bakugambe mu lulimi lwewammwe manyi katonda alina engeri gy'ayagala abantu gyatwagala nze Kamaso olwo lwentegedde nti katonda atwagala todduka naawe kataka kutewa Kamaso wamusinga lonjereri ate muki fenali awulira akawuta ate bwogera nkubuuza fene alwaveye mukakane aliwa kwabaddeko wamwe tubuuze ono mubuuze kola bwoti ffene ate omutadde kwabaddeko wamwe sebo kwabaddeko fene owawo simanyi mpata teweebuzaabuza ffene omutadde wa wabuuza fenna kwabaddeko wamwe era tekubadde naye kakati ate ebintu ffene abadde waakulya tulinde katonda ebintu by'Abasiruganda mwabijjeewo nabagambye nalokose era ebintu kati ono alya n'oli alya yemmere ekola ki emmere egenda mpata jjukira amazima ddala bambuti entugga wagenze n'olumi bwoti ate olese byanyanya nga tuli mukwogera ku ffene aliwa kyekikulu kyetukola ki tutwale gyotwelese ffene tugende ffene aliwa oba oganye nga n'ekyo tukimanya tuula bane kuba nkimanyi olabika omulidde oba kyonna ky'omukoze oba omulidde tugambe fe tetuyomba naye tukulembere tukulembere wane eno kati gwe bosi tuleko